Zabbuli ey'ekinaana. Ayi omusumba wa Isirayiri, wulira. Gwalungamya Yusufu ng'ekisibo. Gwatula wakati w'abakerubi yakira ddala. Mu maaso ga Efulayimu ne Benyamini ne Manase kubiriza amaanyi go, ojje otulokole. Otukyuse nate, Ayi Katonda, oyase amaaso go, naffe tulirokoka. Ayi Mukama Katonda ow'eggye, olituusawo okusunguwalira okusaba kw'abantu bo. Wabaliisa emmere ey'amaziga, era wabawa amaziga amangi okunywa. Otufuula oluyombo eri baliraanwa baffe, n'abalabe baffe baseka bokka na bokka. Otukyuse nate, Ayi Katonda ow'eggye, era oyase amaaso go, naffe tulirokoka. Wajja omuzabbibu mu Misiri, wagobamu amawanga n'ogusimba. Wasaawa mu maaso gaagwo, ne gusimba nnyo emizi, ne gujjula ensi. Ensozi ne zibikkibwa n'ekisiikirize kyagwo, n'amatabi gaagwo ne gaba ng'emivule gya Katonda. Gwaloka amatabi gaagwo okutuusa ku nnyanja, n'ensibuko zaagwo okutuusa ku mugga. Kiki ekyakumenyesa enkomera zaagwo, bonna abayita mu kkubo ne bagunogako? Embizzi eva mu kibira egunyaga, n'ensolo z'omu nsiko zigulyako. Okyuke nate tukwegayiridde, Ayi Katonda ow'eggye, otunuulire wansi ng'oyima mu ggulu, olabe oggyire omuzabbibu ogwo. N'ekikola omukono gwo ogwa ddyo kye gwasimba, n'ettabi lye weekolera ery'amaanyi. Gwokeddwa omuliro, gutemeddwa ddala. Bazikirira amaaso go bwe gabanenya. Omukono gwo gube ku musajja ow'omukono gwo ogwa ddyo, ku mwana w'omuntu gwe weekolera ow'amaanyi. Naffe tetulidda nnyuma okukuleka, otuzuukize ggwe, naffe tunaakaabiranga erinnya lyo. Otukyuse nate, Ayi Mukama Katonda ow'eggye, oyase amaaso go, naffe tulirokoka.